Byeki mbagambye wano ne mbagamba nti mu Yesu mwe muli buli kimu. Wano Bayibuli ekugamba baddiremu eki, in whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Nti mu Yesu mu ye mwennyini mwe mukwekeddwa byonna eby'obugagga eby'amagezi n'ebyokumanya. Mukama yeebazibwe. So omuntu anoonya amagezi alina kunoonya Yesu. Omuntu anoonya obugagga alina kunoonya Yesu. Ekintu ekiri ku Yesu nti obugagga bwa Yesu tebuggwaawo. Bantu bangi abagezezaako okuba shortcut nga bayita mu nsi, naye obugagga babufuna ne bubeerawo ne buggwaawo. Alina amaliza nga n'omwoyo gwe guzikiridde gugenze mu geyeena. Naye gwe obufuna obugagga obwa Yesu ogenda kubufuna naye tebugenda kuggwaawo. Kuba bubeerawo lubeerera bwe bugagga obutuufu bwa Katonda. Mukama yeebazibwe. The Bible says bw'ogenda ku lunyiriri olw'omukaaga, so then just as you received Christ as the Lord, continue to live your lives in Him. Mukama Katonda yeebazibwe. Kyekiri kye mbadde mbagamba. Era wano bakugamba mu Colossians, wali tubadde nga tukisoma mu Galatians, ngera tulaba ekintu kyekimu nga bagamba oba walokoka kati ate lwaki oyagala okudda mu nsi, lwaki tolikogoneze, lwaki tutegera ki Mukama kye yakkolera n'otandika okifuna. Mukama yeebazibwe. Era ndiwo nakugamba wobanga ddala walokoka, lwaki ddala totambulira mu Yesu kuba ye yakulokola? Beera mu ye, tambulira mu ye. Naye gwe oyagala kugamba nti ndi mulokole naye ng'ate oyagala kutambulira mu nsi, ekigiri kimu okitadde eno ekimu okitadde eri, ojja kutuuka akaseera weeyabyemu. Mukama yeebazibwe. Kuba eri sayidi ejja kutuuka esike n'eno esike, olina okusalawo sayidi etya emu. Naye ekirungi ekiri mu Yesu nti Yesu tapoowa ate tayiwaayo. Ekigambo kye yayogera nti olina okukiba kirina okuva. Mukama yeebazibwe. So buli kimu ky'omanyi Mukama ekisuubizo kye yakuwa olwaliwo kituukirira kuba eno ye sizoni. Mukama yeebazibwe. Ekugamba nti continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him. Ndigenda maaso n'okutambuliza obulamu bwo ye ng'emirandira gyo gyonna ogisimbye mu ye mwennyini. Mukama yeebazibwe. Bwe guba omuti egirina emirandira nga tegigenda nnyo wansi, empewo bwejja gigwa mangu. Mukama yeebazibwe. Ngenda kubagezesa omusambya mugumanyi. Gubeera n'emirandira egitambula guba muzibu, emivule guba muzibu okusula. Lwaki? Kuba guli established emirandira gigenda wansi ati giminywevu. So omuntu alina emirandira gye buli weekwata ku Yesu emirandira gyo ne girandira muli. Kizibu omuntu okuva eri n'agamba nti nja kukugyawo n'ovaawo. Lwaki? Kuba buli wagezaako kukugyawo kusiga omukulu wa Yesu ali mu ggwe ate nga tasobola. Simanyi oba mukitegedde bulungi. So Bayibuli ebagamba nti wano mwongere okubanga muli rooted obanga muzimbiddwa mu Katonda, mu Yesu yennyini. So that negamba nti rooted and built up in Him, strengthened in faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. nga bwe mwayigirizibwa muzimbibwe mu ye n'okukkiriza ng'era bwe mwayigirizibwa ne mukuutizibwa okubanga mugenda maaso n'okusiima. Mukama yeebazibwe. Bano boogedde ne bagamba si kwesimba mu Yesu yokka, obeera nga buli kimu ekikyo kiri mu Yesu naye mu kukkiriza. So kitegeeza ki okukkiriza? Tolina kukuleka mabega. Buli kintu kyonna ky'okola ng'oli mu Yesu kutambula na kukkiriza. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. So ekintu kino mukitegedde bulungi. Ng'omwana wa Katonda yaayanira okukula mu bwakabaka bwa Katonda. Ekintu ekisobola okukoza kyokka kiri mu Yesu. Yesu omulina mu ggwe munda. Era tandika okutambulira mu Yesu gw'olina oyo munda, tomuleka bbali. Mukama yeebazibwe. Tandika okutambulira mu kukkiriza, okukkiriza kukukule. Luli twali tusoma nga prophet atugamba wano nti okukkiriza buli kintu kyonna kyetaaga practice. Practice makes perfect. Bw'ota practice nga kintu tojja kukula mu kyo. Tandika okugesa okukkiriza ogambe Mukama leero kale nzikiriza wemba sirina kukkiriza kuleeta mmotoka eno naye eggaali yo nsobola. Otandika okukkiriza ogambe Mukama njatula nti ewiiki eno ngenda kugula eggaali. N'okikkiriza munda mu ggwe n'otandika n'okiraba mu mwoyo. Ojja kulaba ng'ebintu bitandika okukola. Ojja kwekanga ng'eggaali ezze. Kate eyo faith ey'okukkiriza oba okukkiriza kw'eggaali kujja kubako osobola okuyina. Kate oyambuse ogende ku piki ove ku ekyo odde ku ki
So okukkiriza kukula mu muntu muggwe. Buli omu yenna ali wano prophet yatugamba alina ki okukkiriza. Mukama yeebazibwe. Bw'ogenda n'osoma ku lunyiriro lw'ekkumi lugamba and in Christ you have been brought to the fullness. Nti ate era mu Yesu mumaze okuleeta okujjuzibwa. He is the head over every power and authority. Kuba ye mutwe ogw'amaanyi gonna n'obuyinza bwonna. Mukama yeebazibwe. Yesu Kristo ye mutwe gwa buli kimu. Yesu Kristo ye mutwe ogwa buli kimu kyonna kye tumanyi mu nsi. Bantu bangi nnyo balina omubiri naye omutwe baagala gutemako. Kati onootambula nga tolina mutwe. So tulina amadiini mangi. Yesu bagamba nti bakkiriza mu Katonda naye ate Yesu bamwekola ki? Bamwetemako. Kitegeeza otemako mutwe. Omutwe gwe gulowooza, gwe guliko amaaso, gwe guliko omumwa, gwe guwunyiriza, gwe guwulira, gwe gulina obwongo. Ebintu byonna eby'obuyinza byonna oba obijjeeko oba tolina Yesu. Kati mbuli abannaffe abo banaatambula batya nga tebalina mutwe? Mukama yeebaze. So kati gwe olina omutwe. Olina omutwe, olina obuyinza, olina n'amaanyi. Olina obwongo bulowooza. Mukama yeebazibwe. Therefore, wogena 16. Therefore, do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to the religious festivals, a new moon celebration, or a Sabbath day. Mukama yeebazibwe. So Mukama akugamba ng'omaze okutegeera aga amazima gonna tewavaayo ate omuntu najja n'akulimba nti nno bannaaye kino tokirya kino olina okukirya. Simanyi tolya mbizi ebyo ebityo. Mukama byagamba nti bino birye byate bye balya. Byagamba nti bino tobirya ate byo bakola ki? Babirya. Mukama yeebazibwe. Nti muleete ekimu ky'ekkumi bo bakirya buli. Mukama yeebazibwe. So tewabaawo omuntu yenna asigezaako okubuzaabuza ku mazima gano g'oba ofunye gwe tambulira mu mazima. Tewabaawo omuntu akubuzaabuza. Nakugamba all with regard to a religious festival. Obanga asinziira kujaguza okw'amaddiini. Mukama yeebazibwe. So kyenjogerako mukitegedde. Or a new moon celebration. Bani abajaguza omwezi gulabise gwe gulanga ekisiibo kyabwe. So kakati kitegeeza byebyo. So olinaga o Sabbath day waliwo abasaba ku Lwomukaaga ye agamba lwero olw'Esunday lw'Emana. Tewabaawo omuntu akubuzaabuza kuba gwe olina amazima gennyini. Bino ebintu bye twogera wano tuyinza obutaddamu byogera naye biteeke ku mutima gwe era obijjukire. Kuba ebiseera bigenda tutuuka nga kyekirwanyisa ky'okulwanyisa ky'olina. Buli kigambo kya Katonda ky'oyogera. Mukama yeebazibwe. Era n'addamu n'akujjukiza ku lunyiriro lw'abiri nti since you died with Christ to the elemental spiritual forces of this world. Ngabo wafa ne Yesu nga mufiirira ebyo ebifuga ensi. Why as though you still belonged to the world? Lwaki ate era okyali wansi? Do you submit to its rules? Kugamba alinga akubuuza akugamba bw'oba ddala alinga akubuuza nagamba bw'oba ddala nga wafa ne Yesu ku musalaba ne muzuukira kati ate gwe lwaki okyalinga akyali eri wansi mu mateeka ate ge mwawangula amaanyi ag'ekizikiza ge mwawangula. Muntegeera bulungi? Bw'oba tokitegedde ogamba sitegedde nenkuddamu. Mukama yeebazibwe. So akugamba okyateekayo okubeera nga weetoowaza eri amateeka ago ng'akubuuza kibuuzo. So kitegeeza ki? Bw'obanga ddala wafa ne Yesu n'ozuukira tandika okutegeera kikyoli otegere nti oli waggulu okusukka ensi eno, oli waggulu okusukka ku bintu kyonna ekisobola okulemesa ku nsi, oli waggulu okusukka ebintu byonna ebiri ku nsi teri kisobola kuyimiriza ku lw'amaanyi g'olina. Naye olunaku lw'ogenda okutandika okukitegeera nti ekyo bwekityo bwe kiri ogenda kwewuunya kuba ogenda kutandika okutambuza abalema nga tubakutte nako. Ogenda tandika oprofesayinga. Mukama yeebazibwe. Ogenda tandika okusomesa osinga ne prophet. Lwaki? Kuba otandise okutegeera kikyoli. Mukama yeebazibwe. Prophet yali wano nga bagamba ebirabo byonna buli omu yenna asobola okuba nabyo. Lwaki? Kiva mu kubyegomba. Omala kubyegomba n'obiyiga kati n'obitegeera. Omala okubitegeera ntandika okubiteeka mu ki? Mu nkola. Togenda kuwonya mulwadde nga togezezzaako kukisitula kukkiriza. Kintu kijja soboka. Naye omwana omuto n'omwana omuto anaagenda nga be healed,
be healed. Kuva buto ng'akikola agenda tuuka ekiseera ng'amanyi nti kyekyo bwe kiri mugabo nga be healed ajja kuwona in Jesus name. Ajja kutuuka ekiseera ng'omwana omuto awonya abalwadde. Mukama yeebazibwe. Egamba do not handle, do not taste, do not touch. Tokwatako, totesinga kulyako ate era These rules which have to do with things that are all destined to perish with use. Nti kwebyo ebintu byonna ebikoleddwa nga byo bisaanawo na kukozesebwa. Mukama yeebazibwe. And are based on merely human commands and teachings. Era nga byo bitambulira ku nkola ne ku njigiriza y'omuntu. Mukama agamba nti gana amateeka togagenderako. Era togatestinga, togawuliriza. Kubanga gana amateeka, ge mateeka gakoleddwa abantu. Ge mateeka gakoledde mu kusomesa kw'abantu, mu bwongo bw'abantu, mu ndowooza ye gw'oli ku bwongo bwa muntu bw'ogoberera. Omuntu yakenca n'agamba naye omanyi, luno olunaku lwaki tetulufuula Valentine's Day? Gwe n'oddaako n'obeera possessed Valentine. Naye nga Valentine eyo tesobola kubeerawo ku lunaku olwo. Iyo oyinza okwesanga esobola okubeerawo buli lunaku olwo Valentine ng'onyumirwa. Naye olw'okuba nti abantu bakimanyi nti Valentine erina kuba nga tokimanyi nti esobola n'okubaawo ku lunaku olulala. Lwaki? Muntu yakikola ki yakitiika mu ndowooza ye. So kitegeeza ki Mukama agamba toteeka ebintu mu bwongo. Teekamu kigambo kye kyagamba kikyoli. Mukama yeebazibwe. Kubanga ebintu ng'ebyo amateeka ago buli kintu kyonna ekyo kiggwaawo. Mukama yeebazibwe. N'agamba such regulation 23. Such regulation indeed have an appearance of wisdom. Nti ebiragiro ebyo mu butuufu birinamu endabika y'amagezi. With their self-imposed worship. Nga naye bisinziira ku nsinza gye beeteerawo ng'abantu. The false humility and their harsh treatment of the body. N'obugonvu obw'obulimba then n'okwerekereza omubiri. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Banaye kino nze nange kinsoseza. Agamba nti ebintu ng'ebyo oba amateeka ng'ago mu butuufu bw'ogawuliriza bw'oti owulira nga galimu amagezi. Owulira nga ddala mulimu owulira nga kisaana. Oli agamba genda ogabe gabira abaavu. Teweetaaga kuwaayo abo bannabbi ba bulimba weetaaga teweetaaga babba sente ziragawo. Olabira ddala nga kirimu amagezi agamba gabira omwavu. Ate bano bannabbi b'obulimba abo bajja kubafeera sente balya na famire zaabwe. Naye ng'ate akujja ku mazima akutadde ku kintu ekifu ekigenda okukola okuzikiriza. Mukama yeebazibwe. Naye gwe Mukama agamba gw'olina kati obwo bwongo olina okutegeera okwo. Okoze otya tolina kugoberera mateeka ago. Tewabaawo omuntu yenna akubuzaabuza. Mukama yeebazibwe. Kubanga agamba nti ebyo ebintu bikolebwa abantu n'amagezi ag'ensi era nga gabonyaabonya kugamba nga byonna bijjudde mu bintu byakubonyaabonya mubiri. Okimanyi nti in the Quran mulimu etteeka erigamba nti oli waba nga kugamba nga pagan nga si musiraamu n'okola ekintu basobola okukutema nga kikkiriza. Mukama ayibazibwe. Ne bakutta in the name of Allah. Aha, uno musiraamu atuwadde obo. Sorry, yaliko musiraamu. Sharia law yenge kukkiriza kugamba nti bw'osanga ng'omukafiri n'omusanga akulira embizi mu maaso akutema omutema. N'ofuna empeera n'ofuna ki? Tubirabye bangi nyogera mu Buwalabu. Mulowooza bino bye tugamba biri. Genda mu Buwalabu, Abawalabu batta abaana b'abantu bakusange ng'osaba. Mulimu ensinga abantu basabira mu underground wansi. Tebasobola kukkiriza kulaba ng'osaba. Yadde okubuulira enjiri ku street. Bino wano tulina eddembe. So ebintu bino tulina okubitwala nti ddala gyebiri si byakwogerako bwogezi. Kino ekigambo kirimu kukola mu generation mu bino ebiseera. Tebiri mu just history. Ono si history. Twandigenze mu ssomero ne tusomesa. Nikye tubagamba kirina amaanyi mayiga waakyo. Kati gwe kitiike mu nkola era okiyingize mu bwongo. Mukama yeebazibwe. Era n'agamba nti but they lack any value in restraining essential indulgence of what that word. Naye ate tebirina muwendo, tebirina kye bigasa mu kuzimba omubiri. Mukama yeebazibwe. Kwegamba tebirina mugaso, tebirina kyedde ne kibikuzimbako. So kati gwogenda goberera amateeka
okole buli kimu ofeeyo nga buli kimu kituukiriza ebintu byensi golowooza oli ku mulembe naye nga tolina nekyofunamu yadde ozikirira buzikirizi. So abaana ba Katonda bali eri bo bagenda mu maaso. Mukama yeebazibwe. So njagala ekintu kino tukiteeke mu nkola. Otegere nti buli kimu kikola ku lw'obulungi bwo. Buli kimu kikola ku lw'obulungi bwo naye embeera eriwo ekola ku lw'obulungi bwo. Singa korona teyajja tetwandibadde wano. Ekyo mukikubireko mu ngalo. Kubanga Mukama asobodde obbaleeta mwenna emubeerawo era n'abawa ekigambo kino ng'ayita mu Julius. Ate ng'ekigambo kino mu bulamu bwo kigenda kukyusa okusinga abantu bali abali mu nsi. Ate okyuse bangi abali mu nsi gwe kennyini ogenda kutuuka mu gulo gambe waawo weebale nnyo Yesu kubanga olunaku luno walutegeka ddala nga lulina okubaawo. Ebiseera bino ebyakaseera akavannyuma byali birina okubaawo. Lwaki? Kuba buli kimu kikola ku lw'obulungi bwo. Mukama yeebazibwe. Bw'obanga olowooza byenjogera byange wogenda mu Matayo Matthew 26 verse 24. Egamba the Son of Man indeed goes just as it is written. Kisomao. The Son of Man indeed goes just as it is written of him. Amen. Okay. So, nti omwana w'omuntu era ddala agenda nga bwe kyawandiikibwa. Mukama yeebazibwe. Ekiseera ekyo Katonda Yesu Kristo we yakyogerera ekiseera kye kyali kituuse eky'okugenda wa ku musaalaba. Nga agezaako bagamba akaseera bannaye kakoze eki? Akaseera katuuse. Naye ate abalala baali bakiranga kibi. Lwaki? Kuba baali bagenda mukulimaga musaalaba naye nga yalaba buwanguzi. Bagenda mukomerera ekintu ekyamuleta ku nsi kituukirire. Akaseera ko katuuse. Jaguza. Arise and shine. Kuba akaseera ko kiikano. Goyinza okukiraba nti emisiba kati tetukyafuna kutambula tuweddewo kiikano akaseera. Mukama yeebazibwe. Negamba as it is written. The Son of Man goes just as it is written. Negamba woe unto that man by whom the Son of Man is betrayed. Mukama yeebazibwe. Lutalo eryo omwana w'omuntu agenda okulyamu Yesu olukwe. Kati lutalo eyo omwana w'omuntu agenda okulyamu olukwe mu season eno. Mukama yeebazibwe. Lutalo eryo omwana w'omuntu akulwanyisa kati saawa zino. Lutalo eryo omwana w'omuntu nga mulabewo ku nsi kuno kati. Kyenjogedde mukitegedde bulungi. Kubanga teri muntu asobola okubanga akulwanyisa saawa zino n'akuwangula. Lutalo lw'aba atunuulidde. Lwaki? Era wano Bible egamba nti it would have been good for that man if he had not been born. Era kyandibadde kisingawo ku lw'omusajja oyo singa teyazaalibwa yagenda okulwanya. Mukama yeebazibwe. Kubanga agenda Mukama yeebazibwe. Kakati ngezaako okutegeeza kiki. Buli kimu kikola ku lw'obulungi bwo. Ne mulabewo oyo yali alina okuba nga ali ku nsi kuno ajja akulwanyise osobole okutuuka ku buwanguzi. Era nga kirungi kyali nibadde kirungi nnyo gyali okubanga omuntu oyo tazaaliddwa. Kubanga okuzaalibwa kwe kwajja ng'alina okulyamu olukwe. Okuzaalibwa kwe kwajja ng'alina okulwanyisa naye ate agenda kufuna lutalo. Mukama yeebazibwe. So olina obuwanguzi obutabangawo. Obuwanguzi bwo buli mu Yesu. Obuwanguzi bwo bukkira ekintu kyonna. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Temuli kitiibwa mu magezi gange wadde amaanyi ku lwange nze senyumiriza mu magezi gange wabula nze nenyumirizanga mu ggwe waggulweyo waggulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa munzi mulokozi nenyumirizanga mu ggwe
Wagulu tukuyimusa ekiziba ky'amawanga Yesu tukuyimusa munsi zonna Yesu tukuyimusa oli mutonzi mulokozi zenenyumirizanga mugwe wagulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa munsi zonna Yesu tukuyimusa oli mutonzi mulokozi zenenyumirizanga mugwe wagulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa munsi zonna Yesu tukuyimusa oli mutonzi mulokozi zenenyumirizanga mugwe wagulu tukuyimusa ekitiibwa ky'amawanga Yesu tukuyimusa munsi zonna Yesu tukuyimusa oli mutonzi mulokozi zenenyumirizanga mugwe. Amen. Hallelujah. Amen. Brother Julius, tumukuile kwa Mungu. The word was powerful and it was a blessing. Kigambo kibadde ky'amaanyi era nga kya mukisa. So, I'm going to prepare you Ngenda bategeka for what we are going to do. ku lwekyo kye tugenda okukola. We said Twagambye we are going to have tugenda Holy kuba Communion n'okusembera for 8 days. okumala ennaku 8. So we are going to have it every day. Kati tugenda kuba tukifuna buli lunaku okuva 8 leero okumala ennaku 8. If we end this Holy Communion, Bwe tumala okusembera kuno when you still have sickness in your body, ng'okyalina obulwadde mu ggwe, it will be your problem. kijja kuba kizibu kyo Not Jesus' nga si problem. kizibu kya Yesu. So there must be N'olwekyo a wateekwa okuba nga refreshing wabeerawo okuddizibwa obujja in your body, mu mubiri gwo, in your system, mu nkola